peux prendre un? Tu peux prendre un? Amen. Mukama yebazwe. Mukama yebazwe. Nambira kuli na njenga bwa David ale kitibwa ne Katonda mu kitibwa ngo yimirira. Abantu ba Katonda akubaliriza. Twagala akubaliriza nnyo. Mu kusinza kuno omuli okwerekera Uganda waffe, mukwano gwaffe, jjajja waffe, omulongo RS Babirye, bwe ndaba ku TV ababadde jjajja wa Bobi Wine. Si weewaawo? Si weewaawo? Jjajja wa Bobi Wine. Era njukira ne baleeta ekifaananyi ng'aliko naye omukulu ng'ayambadde ovulo ng'amuliku ng'amukuba akaama. No, eko gwe tuwerekera. Kubasaba kubanga nanga akulembera service ndi mukutya kubanga bye tulimu munsabire. Mukole eki? Ng'otunuulira eno ng'olaba ebigemera n'otunuulira eruuyi eno ng'olaba uniform akwe weesaasira agenda okulembera service. Era mbadde nkubira mukyala wange essimu ne mugamba olaba nga sikomyewo yalabika ntute naye nsaba ekisa tukiyitemu buki bulungi si weewaawo. Kale oluyimba olwo olw'ebibiri enkaagamu omusanvu Katonda sembeze kumpi naawe nga tutandika okuwerekera kuno njagala kubasaba bagenda okukola efujjo tuleme kulikola ekisa ekimu ku kye boogedde ekimu ku kye boogedde ku mulongo ono abadde wa mirembe abadde waaki tukuume emiki ngambira kuinanya omusumba akusabye kumi si weewaawo kuba Katonda kwe tusinza wa mirembe ate n'abateesa batuteeseza miki oluyimba olwo nti Katonda onsembeze naawe no ng'akusembeza oleme kusigala wala. Oh,
mazima oli muntu mwanywere yaddala mokka mokka mazima oli muntu atambulira mu kifaananyi kitaliimu mazima beraliikira bwerere akuuma obugagga so tamanya agenda kubutwala ne kaakano mukama nini yaki eri gwe kye nsuubira onzigye mu byonoono byange byonna tonfuula kivume ky'abasirusiru nasiriwala saayasamya kamwa kange kubanga wakikola onzigyeko omuggo gwo maliddwamu amaanyi olw'okukuba kw'omukono gwo obuliranga omuntu olw'okunenya olw'obutuukirivu omumayira mutala obulungi bwe ng'ennyenje mazima buli muntu mokka wuyira okusaba kwange ayimu okkirize okukaaba kwange tosirikira maziga gange kubanga nze ndi mugenyi gy'oli omutambuze nga bajjajja bange bonna bwe baali onsasire ndyokenziremu amaanyi nga sinnava muno esiweerawo ekitiibwa kiwe kitaffe n'ery'omwana n'ery'omwoyo omutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kiri kaakano bwe kiriba emirembe n'emirembe amina tunaatuula ekitundu kyaffe ekisomeddwa olw'okwolekera munnaffe kabirye kiri mu bakolinso ekyokubiri essuula nnya okutandikira ku lunyiri olw'omusanvu kiri ku bungi bw'empapula 10:25 ku luuyi olw'endagaano empya abooluganda katusiriikirire tuwulirize ebyawandiikibwa naye obugagga obwo tuli nabwo mu bibya eby'ebbumba n'amaanyi mangi nnyo galyoke gavenga eri Katonda so si eriffe tutaayizibwa eruuyi n'eruuyi naye tetunyigirizibwa tetweraliikirira so sikweraliikirira ddala tuyigganyizibwa naye tetulemenga kumeggebwa naye tuzikirira bulijjo nga tutambula nga tulina omubiri okuttibwa kwa Yesu era n'obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwe mu mubiri gwaffe kubanga ffe abalamu tuweebwayo ennaku zonna eri okufa okutuula ne Yesu era n'obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwe mu mibiri gyaffe ogufa bwe kityo okufa kukolera mu ffe naye obulamu mummwe naye nga tulina omwoyo guli ogw'okukkiriza nga bwe kyawandiikibwa nti nakkiriza kye nnava njogera era naffe tukkiriza era kye tuva twogera nga tumanyi ng'oyo eyazuukiza mukama waffe Yesu era naffe alituzuukiriza wamu ne Yesu era alitwanjulira wamu nammwe kubanga ebyo biri kubwammwe ekiseekyo bwe kyeyongera olw'abangi
kiryoke kiryoke chongeze bwenga okwebaza Katonda awebwe ekitiibwa kyetuva tulema okuddirira naye newankubadde omuntu waffe ow'okungulu ngaggwawo naye omuntu waffe ow'omunda afuuka mujja bulijjo bulijjo kubanga okubonaabona kwaffe kutaayizibwa kuzitowa olw'ekiseera kya kaakano kwongerayongerayo nnyo okutukolera ekitiibwa ekizitowa eky'emirembe n'emirembe naffe nga tutunuulira ebirabika wabula ebitalabika kubanga ebirabika bya kiseera naye ebitalabika bya mirembe na mirembe kitundu kyaffe ekisomeddwa kikomyawo. Obwedda abalala bwe bamala okwogera nga mpulira engalo nga ziwera naye mbadde neewo ng'ono bannange twebe amuzikirize nize abaweereza bendi nabo wano tunamaliriza mu sipiidi y'ekitalo tugenda tuteekako ebimuli obubaka mu bwangu ddala kubanga twagala kuva wano siwewaawo era boogere kale nno muzirize nyanirize ombuulizi James Kasirye okuva ku kitebe ky'obusumba ejjongo nange oyinza okufumiitiriza ng'omwana we yakusoma wadde obusomesa bw'ekkereziya naye ng'oli yawaayo n'agenda aweereze Katonda naye ne bamukubira engalo nga ziri ng'ezigoba enkoko bazikirize ya tuse okwebuulizi w'ekifo kino okupulizalinae olw'obuvunaanyizibwa obulala kubanga obuvunaanyizibwa bwaffe bugazi naye mu byonna wendi ate ng'omubuulizi omukulu kubanga buli omu yeetaaga munne siyinza kumulobera kukola bya endi naye waali mukya jintale bw'omulaba afaananira ddala bbaawe kale nno bwe baafuuka omuntu omu baafaanagana mumukubireko mu ngalo eziwe alakwaniriza omukyala nantambi lo nno mwana mukyala wa mukulizi Steven obusumba bw'ekitende kyalakwaniriza abaweereza b'endinako wano mulimu abakepezi abe bayi nina abayimbi wano weebali naye njagala kutoni ono sentamu atukoze bulungi obwedda atukulembera mu kuyimba namwe obwedda mumulamu yesu yali yeddira omuziro gumu gwali gwa ngabi era buli omu nti omulindu akola ki era erinnya lya mulimu lyaffe kale naffe ab'engabi mutukubireko munga kubanga tuva mu lulyo lwennyini olwa yesu kyali sinjagala kukwaniriza nze sikuteekako ebitiibwa birala kubanga nze ndiwa era wenjagala ofukamira yalakwaniriza kyali simatovu nsanyusa okukulaba omusajja oyo tubeera naye muno ate era atukola bulungi ng'abalala mwenna nsanyusa okukola ki okubulaba budde nammwe muyinza okubulaba n'ebiriwo nammwe okukola ki okubiraba edda twaziikanga ng'oziika oyina emirembe n'okwetaaya era ffe bwe twagendanga ewaffe ng'oyinza n'okutambula ekyalo kyonna naye mumanyi embeera gye tuyitamu lya korona si we kiri ate nga social distance nayo yeetagisa
n'ebirala nga bwe muyinza okubirowoozaako. Kale nno tugenda mu kitundu kyakuteekako bimuli Dickson tukulembere mu kitundu ekyo ate byesigambye tobikola nno tukugambye kuteekako bimuli oluyimba olwo olw'ebisatu gw'ekkumi n'ettaano tunaluyimba nga tuteekako ebimuli abateekako ebimuli nga twanguwa social distance. Basitawuli bannyabo neyanza ssaba musumba nebategeeza bukintu yakikolamu bwangu ngenda kubasaba maama gwe gy'osooka ojje oteeke ekimuli ku mwana maama w'omulongo babiri ojje oteeke ekimuli ku mbiri gw'omwana wo. Kwata omukono gwange ndi munafu ng'omutabani mu biru yeteekateeka. Bwatyo maama w'omulongo babiri ng'asiibula omwana. Kwata omukono gwange ndi munafu sirina mani. Bwatyo maama ng'asiibula omwana. Omulongo babiri mwerawa. Mutabani w'omugenzi mu biru nawe jangu oteeke ekimuli ku maama. Bwatyo mutabani w'omugenzi mu biru ng'ateeka ekimuli ku mubiri gwa maama we. Salosias, jangu ate nawe oteeke ekimuli ku mubiri gw'omutuuze wo. Honorable Mukasalosias, jangu oteeke ekimuli ku mubiri. Oyo nno weesimbyewo eri waffe e Lubaga, Lubaga South. Honorable Tobi, Lubaga South. Excellency, the Vice President, Muhammad Sekirinya, Yahuna Oteke Chimulicho. His Excellency, the Vice President of NOP, Muhammad Sekirinya, Oweka Wempe, Nganayata Oteke Chimulicho. Ekimuli ku lw'ekkanisa n'omubuulizi weebalaye Dawudi Yesu alifuga wonna wonna omusana gwaka buli muntu yenna ayimirire oluyimba lw'18 kitudde kisembayo ekkanisa ageteeko ekimuli buli muntu yenna ayimirire kuba mu kathedro Come on,
ezamani ezamubanga awonna mu lyoke mutuule. Mulinya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu. Amina. Kakati yakulinanye muwubireko buwubizi kubanga n'okuvonga ebeera body contact. Ane gw'otayagala muwubireko kubanga omulongo atukunganyiza. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Nabaze dda okubaniriza abalina we mutuula mutuule bwe batufunye w'otuule kisa kikumale kubanga ekyo Katonda kye yakuteekeddeteekedde olwaleero. Njagala kubaaniriza ng'omusumba w'obusumba buno nze Reverend Julius Matovu omusumba w'obusumba buno ow'ejjongo nange munkubireko mu ngalo era nakumuyinza okufumitiriza kye tuyitamu ababeera eruuyi eno muzze akakuba katonnyeeko naye singa gubadde musana nammwe mwanditegedde bawuda kyali naye nga naffe eruuyi eno tulina omubaka atukiikirira era emyaka egyo gyonna mu paliyamenti abaddeyo naffe mutukubireko mu ngalo. Njagala kwebaza abanaffe abakuuma ddembe kubanga kitundu ku ffe bajja kutuwa bukuumi ate buli omu aveewo ng'ali bulungi nga bwe yakoze eki era oyo gw'oli naye tomwesika ensawo ginyweze epeesa lyensawo lisibe kubanga buli omu alina endowooza ye nambira kwinanye buli omu alina endowooza ye era njagala kubasaba towalananga munne lwa ndowooza ye kubanga buli omu alina endowooza ki buli omu alina bwalituuka mu ggulu bwe ndituuka mu ggulu nawe siwo gy'okola ki siwo gy'okutuukayo nambira kulinanye sigwonsiimira tompalampa. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Njagala tulowooze ku bigambo bino nga tuziika ababiri ono bamwogeddeko ebigambo bingi ndabye obukoofiira bungi ndabye abambadde ebimyufu bangi ndabye abatambadde bangi ne bonna ekibaleese kuwerekera omulongo babiri kitegeeza abadde wa muwendo abadde waaki ng'ogyeko byonna abadde waaki babadde bamwogerako ne bagamba ti omukyala abadde akwata enjatula n'okuyimba n'akola ki mbuliza kwena naye gw'ogasa ki enzikirizayo omanyi waliwo okwoziika nga n'omugaso takola ki n'otandika okunoonya oba mwogereko ki naye nga tinoosaasira abayimba ne bagamba nti amaze omuki n'omagamaga n'omulimu gwakoze nga tokukola ki nga tokulaba jala kusoma ebigambo bino ebiri bakolisa ekyokubiri essuula eno ey'okuna naye olunya olw'ekumi n'omukaaga lugambye kyetuva tulema okuddirira kyetuva tulema okukola ki naye newakubadde ng'omuntu waffe ow'okungulu ng'aggwaawo naye omuntu ow'omunda afuuka mujja bulijjo bulijjo abantu bangi baddiridde babadde boogera ku babirye nga tadiridde takoze eki omuntu yenna bw'agenda mu magye n'addirira agavaamu n'afuuka disaata ngabiraku nali tuyina gadisaata gangi era omuntu addiridde takkusa nsonga kyetuva tulaba okukola ki ekitegeeza ebintu byakuleberako buki
bwaba n'otuuka mukulu byakulemerako buki kubanga omubiri gwe twabadde munafu buli kaseera kugwa nekugwa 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 kakati ebintu byakulemerako buki kale nono agambye kyetuva tulema okuddirira era bw'otunuulira kaakano ebigenda mu maaso n'ababaddeyo ebbanga ettene bakyasaba kubanga tebakoze eki tebadiridde bagamba kale mutusindikeyo kuno tumalirize siweewaawo siweewaawo temunyingiza byobufuzi naye ono agambye kyetuva tulema okukola ki era mujjukira ebisala byetuyisamu abadde batusakatira emikko nga bakitusakisa buvunanyizibwa nange nolumu baali bakinsakaseeka wenakawa ng'omusumba nga bagenda kunkuba emikko ssebo era gayi buli lwamutunulya nensukira omukko gwe yali agenda okunkuba naye ng'akunkubisa buvunanyizibwa tadirira takola ki tuyisa mu mbeera yonna mwana wattu n'abatubba tebannaddirira n'abaloga bannaabwe tebannakola ki mbuliza kwinanye gwe waddirira basaba ne banyewo pawulo abadde atujjukiza tikye tuva tulema okukola ki okuddirira amakanisa tebaagaggudde amasinzizo tebaagaggudde ogenda kulaba abadde bagamba nti baatuggalira nga baddiridde mbuliza kwinanye naye onoogendayo kyetuva tulema okukola ki tinewankubadde ng'omuntu waffe ono owookungulu agenda kuggwaawo bwakaseera buki basaba ne banyabonyimiride wano okubategeeza byonna byakiseera byonna byaki byonna byaki ababba ettaka byalannammwe mulibbe bw'oliva bakuziikanga muyiika mulibbe nebyakiseera buki ŋambye n'abatukuba emiggo babadde bagitukubisa buvunanyizibwa nebibadde byakiseera abagifunye ne bagikola ki ne bagifuna ababba ettaka ly'ekkanisa balibbye na buvunanyizibwa doto yabitutte naye byakiseera ne bwana atumenyera ekkanisa byaki tagenda genda nattaka abantu bakaba amaziga ekkanisa yakimenye nabula byengalikkalinayewagawaga ekyekiwago kyaki kyakiseera abantu ba katonda naba namuwa obukuumi byaki byakiseera abantu beerabira ti byonna byaki basebo ne banyabo neeyo bode gyotaddeko byakiseera njagala kwogereeri akuula kuula naye okukuula kwaki kyaki abadde takyayinza kuula era nga ne bwayimirira bwati bagamba bannangono akudde eddalu ebintu byaki oli bwe yategeera nti byakiseera n'agamba nti abaana bange nze bwendivaawo abaana bange nze bwendivaawo olumbe lubbi nze bwendivaawo abaana bange bwendivaawo nagwira kwinanye waliwo kiseera ekyokukomba endagala kubanga emirembe engalo kino kijja emirala ekikola ki ono naagambye kyoba omuntu owookungulwa ggwaawo nga byakwinanye biggwaawo bikola ki naawe owootudde otuddewo kaseera buki ogenda vaawo nga byakwinanye ne bwonoolemerawo ojja vaawo kubanga wootuddewo buki kaseera buki ebintu biggwaawo ebyamulongo byakoze eki era ngena nensaasira abagujubana ne bemugujubana nabyo mugujubanira bwereere ebintu byakiseera n'omuntu owookungulu aggwaawo ate omuntu owookungulu tamatira takola ki tamatira kyoba olaba omukyala awummula okutu akatuli akasooka n'awummula ag'okubiri n'ateekako ag'okusatu amatu gonna ne gajjula olugira n'agamba ekyo tekimmalira ewaffe ewaliyo ebisolo byetwalundanga nga tubiziyiza okufugula
natubiteke byuma mu nnyindo ogenda kwekanga ekyuma akitadde mu nnyindo akati n'omuleeta mu nnyumba n'akufukula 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 kubanga omubiri kusigala kwegomba noza matigali nnyavu wadde naye nga gwewaleeta mufukuzi n'akufukula wale era yajja nakulaga n'okulaga nti n'ekyuma kiri mu ki mu nnyindo njagala kubategeeza abantu ba Katonda Bayibuli egambye nti ono omuntu gwe tuwambadde akola ki agwawo byonna ojja kubeera nabyo oli agambye tuna obugagga tulina ki waliwo abantu abatiisatiisa nno olw'obugagga alina owe muntu gwakikwata n'okutiisa akola ki nabyaku nanye totiisatiisanga aleluya mukama yeebazibwe akumpeera omukisa basebo ne bannyabo agambye nti omuntu ow'okungulu akola ki agwawo ddala kubategereza byonna ebyo byetukaayanira byakiseera buki Bayibuli egamba ti buli kintu kirina ekiseera kyaki zentera okutunuulira babiri ono yaliko amata si bwe kiri era ayinza okuba yali ayiba atonda bookusenya embiri nali mata n'omubuuza kyekyagaano gakuuma nyamino byali ayiba nagamba twalyako byetwalya ebyasigalalira kubanga omuntu ono owokungulu akola kiri omuntu akwawo nange nja kukwawo ntagamba batusinza soso okubeera obusumba bwa wano obusumba buno bulina emyaka 10-15 naye mwana watu bangi babuyiseemu kati nze ndiwo abakadde batya ne bakola ki nebagenda abange buli kintu kirina ekiseera kyakyo kale nno njagala kumaliriza ono agambye nti naye omuntu ow'omunda afuuka mujja bulijjo bulijjo kubanga okubonaabonaakwaffe kuzitowa okubonaabonaakwaffe kukola ki kuzitowa nabyakunanye kuzitowa kuzitowa kukola ki kuzitowa kukola ki era buli omu embonaabona gyabonyeebonyeemu akikola ki akimanyi era buli omu aginyumyanga lutabaalo nabadde nyumya ku bya covid ne mugamba covid kyatukoze we naalyokanga bakyoka gwe musumba byoyogera nze nsaba nabusabi yeeyongereyo kubanga byonna bye nina singa tabadde covid sandikoze eki njagala okubategeeza abeeno nga tubonyebonye fene waffe emmere teyajja oba gye bagaba ewaffe yali tetuuka obe wammwe mwagira mwe mwagiryako naye masiki twazifuna kale nno Katonda yeebazibwe kubanga omuntu owetta agambye kubanga okubonaabonaakwaffe kuzitowa akaseera kaki basebo ne bannyabo muyimbi kyeyava ayimba nti olugendo lwaffe luno lwa nnaku si ffe tetulirema kutuuka nabyakwinanye ojja kutuuka mpolampola ayiisa obuki ojja kukola ki nange nsaba mutuuke kagamba tituuse nagamba naye nga tetunatuuka taata tutikkuge twetaaga kutikkula emigugu simanyi mugugu kigo bwete wetaaga kutikkula kyera kweyongera nnyo okutukolera ekitiibwa ekizitowa eky'emirembe naki fe byemutunuulira olwaleero byakiseera buki waliwo ebitannalabika byetuba tulugirira nabyakwinanye byewalabyeko bireke lubirira ebitannalabika
Nalabika. Kubanga, ebe mika sakasera kachi? Katono. Tina efe tunu vile ebita nabika, kubanga ebita nabika, vya chisera. Na ye, ebita nabika, vya mirembe na chi? Wekusaba kwange. Daudi, na yogera ebika ambevyo. Muzaburi, jetu yimbe ya satumo mwenda. Tina ye, kuli mtu wanyo ya dalamuka uchi? Buka. Kambia kundanyo, uli muka nange, ndi muka. Katuwaliwe vika mbevi intawanya. Ngotunulilo muka, nga kutawanya muka. Ngotunulilo muka, nga kukuwa mune wago muka. Kenga tulimuchi? Muka. Muka. Elawe kukuwa wo, ngofuka muna ambu. Kenga tulimuchi? Muka, muka. Tulimuka uchi? Muka. Mbile kwa muwete muka timuchi? Mulango. Kwe kusaba kwa basewa ni wanyabu katonda atuwe. Katonda atukolechi? Atuwe. Katonda atukolechi? Atuwe. Mbili kwetu ambate kwa atisera uchi? Usera. Bino kwetu wakala wako vichi? Tulubilile vita nakolachi? Vita nalavika. Tulubilile vita nakolachi? Vita nalavika. Ya bangeru wachi siko mao mkama avele na mkama. Kayenga kutuna tuka Awa yomu kabuhi Tata Yesu Omutu tikuhe miko Eje naku ehame Hale imba ava tukufu Ava tukufu kare Kuwe wa sawa wika tujitambule nga mwenda kuzonezo ugula munga fe jeta tuuse kubanda kwa matali wanu fe tujitambuse mulijela jitampe no umwana domo yo kutoko mbo basebo nebanyabo tugenda mchitundu echitako wali wabaka obo kusoma na ye echimu kukero sono mabili echaba tako la baga mye tigambo vyo omoyo abate mugabi abate muchi gabi. Mubigambo byomoyo abate muchi mugabi era bade mpulira Dickson yono nga mujulira nabe chikaba yimirite ne bamujulira gambira kwina nye gwe bakujulira kochi okimanyi te lyo muntu nga avako ko atena lyo ni muluma okulye jako nga kuna aba kale tukana bisere chokwebaza Katonda tukana bisere chachi chokwebaza echo kwebaza Katonda tole mukisere cha social distance. Elanzi kinizabda na tuwe wade social distance. Na ye, baki ya kututu kakao, wechiko wechikutu kakote kemu. Na yeto jamu. Teka mtu kolachi, bali wava asomo kwa ula. Na ye mze mwa ule yekali litawa, aliwano. Atenze musumba. Bilewe natu mikola, bagenda kuimbo limanga wata andika, baba soroza, basikarenga baba soroza. Atona tuwale mchitundu chino mubangu, twagala kugoba budde tuvewa atulinga abatali waffe kale olimbo olwebiri ata bibiri mwatano bibiri mwatano olimbo olwo nebatuwayo ebiweebwayo byaffe tetukola fujjo tubiweeyo mu kitiibwa nga Kwesti wa wili yetu masibu ndi. Kwa wadu kwa wadu kwa munga lugu wazi. Kuchuwe kwa kwa kuchini ngila. Hili ya wili. Kwa wali mwesti mwadu mwadu mwadu.
St. Luke's in front of the Church of Uganda, Obako Voxasira, Abikan Senawaguru, Batso Sasakwa, Eri, Avengium Gains Sempa, Rokfila Conquestamana, which challenges Tarodara, Bokta Mustarajamo, Lotemo, Zomkuiza, Batamuao, Peter, Craig Kansa at the Comcono. Batofi Obako Voxasira, Okuveri, Omami, Batof Charles MP to Bibu Still South. Eria bini mayom gate tananya rukfi rangwanu wafe omulongo babiri mukama abugumie n'enyumba yona mukama ajwe biesingo kwetaga akute musango jamu rukwa 6 and 12 na ziabeko mbiya kuzika nzee Matofu Charles MP to B Musilo South constituency the was yabo still people power Masaga Central C omami nomchala mubiru assistant sawa Kristo Kutaka Parish obako boxa asira Avengers, I want to stop Sasakwa, Erima, Manita, Chiguri, Rockfi Roman, a stolen yacht, Tarda. Ave, Bosega Central C, Nova Wellsda, Rugo, Rasix and Twan, Evili, next time the Misa, Biabekom Biokuzika. Assistant Concord, Assistant Sao Christo, Bosega Parish, Machara, Margaret, Mobilu. If you know, Rockover works as here. Okuveri abenji yomgezi bosa ebusega bado nyo wa munyo olukufirwa kwa mkwano wawe mwana wawe mwala wawe bago nyo kusasa mgeri nja ulo na chiinji hasewa his excellency na bodwa ni senta msikiliza na chiinji ulo ya vakwe wandi sakuwa tuku wachila kuweka jangu kwa wata janja wa mruwa dine wakena mduwa lile mengo ijangu ino mmasa ifanyi bilumi boss Bachi ingi, aha, His Excellency Baduwa ni wakua atako senta vyo nabi mabitamburo. Ya bata janja mwamu wate, mutuwa delie usega. Chukura nchirume, tigine maulidi. Na wawa abonyumbe, wawe watusoka kama boxa asira, olokufilo, kwa tuweza olugo, kwa milioni namba. Olako boxa sebe njwe no mwa tusi boxa sa kwawe olokufira mulongo babili jaja wa people power nzise no lugwa 6 omtwalo gumu omkama abagumie chengufu kansala nakauka ward ku flaga ya people power nope yatade kwa mukono tufunye olaka bungi dala okuvira namba na people power abaje Boston abawelezo bakabawe ku mikutu ya Facebook na WhatsApp Tuwaga umakwe kwa mungalo, wana kupeko pawa mwana Awali Mungereza, awali Boston, awali India, awali Banda Uganda mwana wa Boston Mwa Amerika, awali Ulaya, awali Yoridwamu Urofila kwa jeja, ubaka tuwa ufinye Mwewa linyo, mwewa lidala Sawa His Excellency
tulabye bannaffe bangi ku Facebook nga bakusaasira olw'okufiirwa jjajja People Power. Bonna abo obubaka bwabwe tumanyi nti bannaffe abali ku mukutu ogwo babusoma era twongera okutuusa okusaasira kwaffe eri gy'oli. Tusembyayo okwebaza ab'enju eno erina okutuusa okwebaza kwabwe eri His Excellency Bobi Wine olw'okujja mukikubire mu ngalo. Bali okwebaza mwenna abamujjanjabye okusookera ddala ab'omu nnyumba abaliga ate nammwe ab'enjovu nabo mbakubire mu ngalo. Tusembyayo ssebo omusumba okwebaza His Excellency Bobi Wine omulundi guli bwe yalwala omumbejja Eugenia Nassolo Aloysius Matovu Segirinya n'abalala bagenda mu ddwaliro okulambula omukyalo ono. Twagala bebaza byonna bye mwatukolera omulundi ogwo naye ku luno kati batalonzeewo omukubeko mu ngalo His Excellency nebaze nabo bonna. Ate musembeemu nneebazeeko nange avuze omukolo gw'omulongo ono nze Sentamu Dickson tetuli mu kintu sebo musomba kazinda akakomesaawo gy'oli zaato yanzeege katwebaze kwata kwaffe Yesu twagala kwebaza kubanga batubona bazaana baddeyo okwebaza kuno kkiriza kabaka taata bino okubitukuza ate n'okubiwa omukisa n'ebikonde gitadde najo giwa omukisa mujala kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu kati ebire tunyweza okukkiriza kwaffe n'ebigambo by'enzikiriza y'abatume nzikiriza katonda kitaffe yayinza byonna azaalibwaomusajja Mariamu eyali olubuto olw'omwoyo omutukuvu n'abika okubeja Pontiyo Pilaato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akeemagomba embafu olunakuso n'azuukira mu bafu n'agenda mu ggulu atudde ku mukono ogwa ddyo kazitaffe ayinza byonna naye saomusamugabulamu n'abafu nzikiriza omwoyo omutukuvu n'ekanisa ebikubi y'abantu bonna era ebuna wonna n'okusa ekimu kw'abatukuvu sonyiwa ebibi n'okuzuukira kw'abafu n'obulamu obutaggwaawo. Gore tugenda mu kitundu ekisemba tugenda kubaaniriza abagenda okwogera mumanye te wa kanisa era nayagadde mwogerere mu kiseera kyaki kyekkanisa tugenda mu kiseera ekyokwogera kwebaza Katonda sirema kwebaza abaana enzaalwa ab'ejjungo mu busumba buno mwekubireko mu ngalo baba bakuzaala jjungo yimirira w'oli abalala bakubireko mu ngalo nga bakuzaala jjungo nga mu jjungo muno mwova ng'otudde yimirira bakubireko mu ngalo abaana enzaalwa ya jjungo olwedde bayimiridde eriva bayimiridde bebo bonna bapipo mu ngalo kubanga bafaayo nnyo mu busumba buno simanya nawe Dickson oli bakuzaala eno zewenateete gyebakuzaala naye twagala kubeebaza kubanga emirundi mingi mukoze obuweereza mu busumba munzikirize neebaza abantu abo mbasumbuwa nnyo bannabyabufuzi bano ndabye ku Ssekigozi mwami Ssekigozi mukago engalo za Ssekigozi twali tukyazaamu omulabirizi ng'ajja okukola emirimu omusajja ono nemukubira essimu nemugamba nti ebintu bitukutte naye n'akola kyalina okukola engalo za Ssekigozi kyalisi oyo ye yaŋŋamba buli w'obeera nina okukola emirimu gya mukama yamuyita mukama matovu kaino twagala kwebaza kakati ŋŋenda kuyita kakati Ssekigozi jangu wano kyakiika bbiri oyimiridde wano wendi buuza ku bantu bakungubazi banange mwenna ssebo mukama wange pulezidenti ow'ekkumi addako His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu ssebo mukama wange pulezidenti wano w'oli gw'omuluka gw'ennakawuka
Kuli maserengeta gebusiro jagala kwebaza mungeri enja mukama wange nti otuwadde esuubi lya amaanyi nnyo esuubi lyotuwadde teririiko muto teririiko mukulu jajjaffe agenze okuva mu nsi eno nga kimu kyokka kyayayaanira kulaba nga bosavudde mu ntebe ng'ogituddemu gwe nga pulezidenti ebintu ekitaliiko muto na mukulu okubeera ng'omuntu ow'emyaka gya jajjaffe asobola okubayo n'agamba nti bano abasajja batujoze nnyo sebo ago ge maanyi go okuvaayo n'oyogera n'otutegeeza nti tweberemu tukyuse obukulembeze bw'eggwanga mukama wange pulezidenti ago maanyi go mukama wange pulezidenti mbadde njagala kutegeeza ebigambo bino tissebo tuli mabegawo tugenda kuyimirira naawe wasalawo bannayuganda obeere saddaaka yaabwe twagala kutegeeza nti naffe tugenda kubeera saddaaka kubanga otulaze ekkubo kyakya ayinza okubeera atuvuddeko naye mukama waffe otuwadde essuubi ly'amaanyi nnyo ebigambo bino twali tukweka nga tubyogera naye olw'okuba tuwadde eddoboozi nga titusinzira wano abasajja abo ne tubagambako tegeeza pulezidenti Museveni sabo mukama wange nga mmaliriza sabo konstituensi eno yawambibwa naye sabo twagala kutegeeza tugenda kinunula tugijje mu manyo g'empisi People power, our power, people power, our power, people power. Beyaza Dege, Charisi Jangu. Kachikema Yoka. Charisi Jangu. Nanange twaze kuwetekera mulongo enkuba tennaba naye ndaba abantu kakati ate mutakyakalana bakungubazi bannange mwenna sebo Mr. President omubuulizi kitalo nnyo kitalo ddala nze nno mpiiriddwa neiba mba ku mutala awo nkomukutale byalo bibiri okuva wano ate Mr. President nsaba nawe okusaasira ennyo tofiiriddwa omu ku mpagi ezibadde zikukunganya abantu bonna naddala abakadde baatubuuzanga nti we tunaawa obukulembeze bu ne tubawa abavubuka abato bagenda kutta abakadde jajja ono y'abadde omumuli ogulaga teri mukadde n'omu agenda kufa wabula buli mukadde agenda kuyambibwa afune n'ensako ye mangu wabazibawa mu budde nga tugenda na kubanga balonda okutandika okubanga babakuddira sebo Mr. President nkusaasidde weebala ebbiiru zonna z'okoze mu kujjanjaba weebala okulumirirwa oguno gwonna weebale guyimirizaawo obadde wa kisa gye tuli olaba odduukiridde omuntu asembayo bw'ati ataakulabisa ng'otuuse mu bukulembeze twagala kuwisanya jajja ono yagamba akagero kano weewaawo enkuba etonnya ate tulina okumala mangu pulezidenti alina okwogera ate alina gy'alaga ekyamazima nsaba munzikirize nga bwe nafuuka dda eddoboozi lyammwe munnange mukama wange nene mubusulo mulimu abantu abaafuuka akayinja nabo tebaagala kuba mu ntebe mulimu n'abamanyi nti bwe balina okufuga tebawagirwa sebo n'abatufuga wano tubagamba ekiseera kituuse muve mu kkubo lya Kyagulanyi tetugenda kufa uganda tejja kufa naye Kyagulanyi agenda tuggulira amakubo amataka bagatwala mugenda kuwaabirayo wa Kyagulanyi enguudo enfu mibiwepe wa Kyagulanyi babattira ku nnyanja Kyagulanyi w'eddagala
kukwata akalulu kwe gendo rodesha agulanyi tuweza enda kwa miezi atenu atutume omugenzi omugenzi katumutume nga wafude agenze wa Katonda atugambile Katonda tukula ye miezi nsabu kuna kuwata mkalulu kano siu omukama watusa vila kuna pa agenze omukama mweshi mweo eche mirembe omukama wange Mr. President nzikiriza mkade akenkuwa nkuyite oba kamirena wansi kuwe shiti wacho oje omutima gumbenye sina inga chemanyi bayoni namwe Kana kaimba Kenalinyiba Bebrasi nkana nijedja Ilalu inaku nasoko mbaraba So njagade kaimbe Wakati munako ichitalo ukumo ichitiwa Ilanja kusama ni manna mauli Mituwa chito wakabaka kane kwa ansi Umutima kumenyisi na inga chema njiba Nywanyi na mwejiba menyisi Abantu eyo jepitira abayongo bidibi basubira yaukana kubibalaba ati abalala kuni babyenta mwapanyigirizibwa kuti balumpa babui nengo wandibadolopera kibeera kizibu okufunayo obwenkanya kugamba kusigala wansi ensi wekusula siduka omangu tutambule musiteri kyangu oluwambu sika tugende mu maaso situka tutambule embeera emalamu amaanyi naye tokoba kigende okuwa tutambule lugendo luwambu naye situka embeera emalamu amaanyi okuwa tugende situka tutambule lugendo luwambu Yo miaka jivate miji loku nyigirizi wanako Kuvate kuji Nesu njibande njiga kusumira Ndele na chuka muachiri Katize chenzude E chuka chuka joya gala Elimu mikono jume njini Kuvanga nze guli na mwesubi Amazi wanange lindi mwepui Nze guli na mwesubi Amazima nange indi mugwesiwo kale gubuli wono gwayimo katutambulirewe bisuto byekubireko buli wono gwanola ganti ogwa mamanyi balabira kugwe abalala obugubi bwoyita munaffe bwe tuyitamu naye tulemerako paka lwe tunamalako omuliro gutwakira mu gusinga bwe tuyitamu omuliwo gwakuba guyimuka gale yimuka Kati jukiza mwabavuka gusejirinya kugamba situkirawo tulina omuntu omunene gwakutunula Uganda eriyesimisa ababaliddawo tulina omulimu omunene gwakununula Uganda eriyesimisa ababato oba tosobola kudduka bakiringo tambula oba tosobola kutambula bakiringo yabula oba tosobola kwagula bakiringo weewalula naye kyomake kiri Kana kaimba kaimba kenali nyimba ku stage omulundi gwange gwe nasemba yo kubera ku stage era nali nyimba kaimba ako jaja najja namfuwa yakoba kumfuwa sente ne tukyakalamu naye omulundi gwange gwe nasemba yo okukirizibwa okubera ku stage twali mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka nga tumukulisa omwaka naye nga tuyisa maaka omukadde twali waffe mu lubiri lwa Ssaabasajja naye olw'okuyimba ebituufu
abo abaluza ntibaino buyinzo bwensine guru balagira abewa kubuta damu kuzikiriza kulinya mu lubiri lwe wape era luna kuna nasemba yo naye nebazamu kama Katonda ndi okuyimirira kumazima kumpade mikwano mingi kumpade ng'anda nyingi ndi kwolo nafuna jajja ate mujajja ono nemfuna ne mama nemfuna ne mulwanyi munange kati gwetuziika leero era mbadde nyina okukola kyonna ekisoboka okujja bana watu wetuuse wano ate nenfuna omukisa ogw'enjawulo nga bwe mbagambye okuyimirira ku mazima kumpadde emikwano n'eŋŋanda nyingi nze nasimu nafibwa kitange myaka etaano egiyise naye okuyimirira ku mazima nafuna taata bakuwamba nesimulaba nkukomamulaba ku social media olwaleero ensosa okulaba ku taata bebi mukadde wange nsanyusinyo okulabako Masema ni banyabo Lero mbade nyino kujia Ola lero mbade nyino kusala magezi Nezi jampi ukujo kwele kila kumukadi wa Femulongo Yonayona jempi senga wame mbede ama jene polisi Elan sali ingiliza usali ingiliza okutoka wani tuchimanyi jinze nga chagulanyi si chakirizibwa wadde okufuna omukisa okwogera kwa ne bana Uganda ababiri oba abasatu kubanga byenjogera newankubadde siwemula newankubadde sirimba newankubadde sivuma muntu yenna genjogera mazima nnyo nti abatufuga tebasobola kugakkiriza era nesaawa zino njagala okategeeza Tinebi ngendo kwekero lalero kwa omu jima omunafu wandi bade kati osimbala nova wanyo. Kubanga ngenda kukwekera kemazima amerele. Zengomu sajia omu kristu. Ewa wandi kwa mitu gamba kia mazima gali tufula abe dembe. Ewa wandi kwa mitu gamba. Tisente zija tufulabe dembe ebya wandikibwa tebitugamba nti amaanyi oba emundu biri tufulabe dembe ebya wandikibwa bitugamba nti amazima agajja kutufuula abe dembe kale no muzikirize njogere ku mazima olwaleero basebo ne banyabo mukadde waffe omubulizi n'obukulembeze bonna obw'ekkanisa bakulembeze bannaffe Sebo mkuruse chigozi Sebo honebo Musiri Sebo honebo sejirinya Sebo honebo matobu Sebo honebo mkasa Na mainawa kulembeze bannange Basebo ni banyabo Bakunga nyolo alero bakungu bazi bannaffe Mainami kwano jaffe Namwe balabe baffe Omanyi tuwa twerimbye bwe tugamba nti tukunganye lwaleero nti tuyinawo mikwano gyokka olumu abalabe tebamanya nti balabe ngero mu ntomu yagamba nti abaddu tebamanya nti baddu naye nze nsanyuse okujja wano basebo ne banyabo era nteeseteese kujja kussa kimuli enteekateeka yange olwaleero Kanyimire wano ndoza kazira ukaleme kutuka kutuka. Olunaku lwa leero mbadde nze kussaamu ekitiibwa omugenzi Mulongo okumuteekako ekimuli okumuteekako bendera y'eggwanga n'okwogera bino ebigambo kansabe bannamawulire ambuleera
Kapasabi mukakane kwa na maoni. Baganda bange, ensije tulimo lwalero. Ensije tulimo lwalero singa amauli eka kuluma neka tuka ku polisi. Bine vika mwele magamba viva kula amasu. Ne viva kula nubongo. Ne muma nyanti muli vamanyi nyo kusinga kwe baba limba. Omoke zomu ya gamba kecho kula nyise chisingo kumele cha amanyi. Echile na mikono joe ya nyigiri za abantu. Bwebongo bwabo aba nyigiri zibwa. Era, ona kula lero. Ne baba uli nanti wano omutuwa zena tema tema abantu kumi. Oja kulaba nga ba polisi babiri baba satu ngate bagira ku pichi pichi. Naye baba zama kipobi weni uli alimukugula nyanya oba uli alimukogera na bavu kabanna. Ogenda kulaba mamba, ogenda kulaba zipatro, ogenda kulaba na basirikale ndio amale benjalo. Echo njagala chiba manyise mbate muna manya manyika mwe bantu mwe. Njagala echo chiba manyise amanyika mwe. Mwena mwena mwabate mwawuli tel. Jebabu neko masebo ne manyabo. Mwawari etino tetucha agende wa kumazima. Amateka agapega gamba. Omutu wabaye buzi wako. Ba nadanga yaga wakule mbele bantu. Ba mkume mutochi. Mwana baba nama teka babayo na babu bebu zorana soma. Elaka chiko kebi okulonda techaka tuwalina na kupiri okwayo ebiwandi kumiangevika kasanti na soma. Akachiko kekamu tulisikanye. Akachiko kekamu omena mateko omena abayo na banja ebiwandi kubia President Museveni ne mchalawe jeneti ebiyo kusoma. Era chogerwa era na mumachira be waise banga tono makerere neja yona na ewaterekewa ebiwandiko lewaja kena pichimanyi di president atufuga taina biwandiko bya uzale obabi ya kusoma bya teka yo ngagendo kwa simbao na atete chiko mao. Nemu chala we, okusoma kato uziwa uziwa kubanze nge ya some la ema kerele. Wali nga uruga mbondi mchala wa president te atukiliza visani zote ya kola teaching practice. Na ye uruwandi kobe unaryona ya jiri dema kerele. No, ambu nila jirike. Kakati zeri ya kumia wabandange. Mwala ye emotoka ezaze okuzikiza omuliro emakerere. Mwala ye ntino etende kero elio kuntiko mu Uganda. Dia ite nerisirika nga tewali motoka zisobola kuduka kutasa mulirogo. Na yenga emotoka empya amazi ago kukuba Bobi Wine na tije gabera onga gajutere. Naye amazi ago kutasa etendekero oba amazi ago kutasa bizimbe tekalo lawo eye muku nsonga basene nyabo lwachi na bayo ne nesimba wo kuba manyi Uganda si yange abasinga ano wano wali obenekana na re miaka naye wali ona abasinge miaka munda ye nkulide ku street ngoyo mwana Oscar Wine. Oye mwana chuka basomee chikambo nsomee bechiri kuini promye nga atake chikambo embwa yokubala oba embwa yokukubo. Omujiji kwa kukwajia kuchuse nye bigambo lewa tuvuma ati oyo muyaye oyo mubanda oyeweka mocha tuwajia tulichuse bifukari runji chogoye watuwa kiri nizamu
tokoka kugamba bantu tituma mugeto chobola batetutya kugamba bantu tituli mamule kwa tuli bana baba naku nayo kusingira date tutya kugamba tituli bana Uganda mu mwaka ogwa 1988 president yaliwo yabayo nayogera ku TV egwanga ne ku BBS na gamba president Museveni simo na Uganda Eche chibuzo chibadeo okumala emyaka makumi ana echibuzo dote chidi wangamu. Kuino kuleweza chabantu abatunu alaisensi ya pewee ibati. Teba ina kwa gazi wa gwanga ya abwe. Na yon na kuluwa lero, saga la kuogela nyo kubibi. Saga la kuogela nyo kunaku ya fe. Eri ombio gedenga jagala mumanyeti Uganda teina yobantu malalo kuja komwe. Mwa na usiro usiro teina yo bantu balala okuja komwe mwa buka mata ndiko mlama gunonga babuka naye mulo kuna bade miaka 7 mwe 5 ngamanyi kibanna chema lira bakube emigo batano kuta kwa yali okumulembe gwa mini yali okumulembe gwa obote naye na salao na imirira omuna fe era ensonga lwaki mpuliranga mina amanyo kogera bine bigambo ngatuwerekera mulongo Bakade bange bakitape mukatunda mona nsonyi wo kwogera mazima amanji na ye ne Bible ye tugamba tiwaberanga abasajja abasajja ngaba message abasajja ngaba Shadrack abayimirira mu maso ka kabaka ne Bukaduneza ne bamugamba siye gwe katonda tuli mu mulembe nga bana dini batya president Museveni naye nga bakimanyi siye katonda Bino byenjogera simanyoba lona kulango lusembayo nga ndi mulamu simanyoba ye wiki yange sembayo simanyoba gumaka kwango gusembayo naye njagala bategeeza nti bemutya atebo babatya nyo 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 njagala okomekereza gamba tegeeza bannange nti olutimbe Oruli wakati wa penedembe ya fe baku itakutia Bionebe wabiteka mubwongo tusobole okutia Ebuze ndi omuntu lwaki akutia nyo Nga toina mundu Toina njinja Nengo ina justi mazima Ela njagana namwe mugenenga mchikambaba namwe Kubanga kati gwafu kamusango kogera mazima Sinza kukaka zanti nafuno mkiso gukoma wano. Neka nukemba funye. Nechino nachoka nchiwa gambi. So mkade wafo mwulizi. Mkade wafo msumba. Zenze chagulanyi sentamo. Eranga nesimbi okule mbira Uganda ya fojitu alamu nsi ensubize. Era okutunula kunda bagenda ba Uganda Uganda singa ganyo kitetuina kubera na lugudo lwataka mu mairo ezika wansi wa 15 kuva mu Kampala bwembanga ze president Ndabye baganda bafe ne banyina fe aba police banange temunyigirira aba police namwe baganda bafe na bakotongole bikoma dembe mwena Banna pete tuli balabe mamwe tetulwanyi samwe tulwanirira mwe Eranze benabera president buli wa police asenga okuno musalo mutona jafuna nga million emu Omusao asinga edala eliawansi aino kufuna million namba Omusomesa Asokero wako, aino kufuna sede zitaka wasuwa milioni. Kati mwabasome samucha alia umucha kuwa mungalo. Ngenda bawa sede zomu wa musolo. Na yemba tunuri zerise joji. Kubanga tetuina. Tetuina kubera mu Uganda nga tuku sasuoli wa polisi. Netuku sanga ngo kubi omuntu. Okuto waboda taina musango. Olimu kubakoba ntu sente. Echote jija kubawo. Thank you.
Nena fere Tuchimanyi baganda bafenti olumu echiba koze sebi ntuwebio ebichamu Yena kujumitamu katituwa gala kusoka kujanjawa na kuyamwe Nolu vanyuma atetu makwaso uvunanyi ziwa mkolo mlimogo Ngamuli ya mwe wechitibwa mambare Fulaga mambare ye guanga ya fe kuchimega vega Ngamuli ya damuli vana Uganda basanide Aba sawo wakati mukube ngalo njagala mumanye nti oluvannyuma lw'okulinyisa emisala gyammwe n'okubawa ennyumba ennungi n'okumekinga sure nti ngalo kyali edda binono byenjogerako sinze mbiya byali bibaddewo ekyalala gye bafuula CMI yali Doctors Village era ffenna twalinga tusoma nga twagala kufuuka badokita baticha kubanga omusomesa n'omusawo n'owa polisi yali nange ekitiibwa ekyo tulina okikomyawo Kubanga baba sawo na baba somesa na baba polisi baganda bafe abo banyina fe abo bakodomi bafe era na abana abato na kufuka ba polisi mugenda kufuka ba doctor mugenda kufuka ba somesa muino okwe agadira munsi ya mwenga mukolo muli mugwamu banange binji nyobe twagala okola nyina obuvumu okwogera bino ebintu kubanga betu baddele tufunye obudde ne tunyumya amo ne jaja mulongo betu badde twogerako Eranga jaja tugamba muna kakasa mutya nti eggwanga lya Ferida bwe lyali lino okubeera basebo ne banyabo tukisobola kati nga maliriza dalada njagala obategeeza nti tugenda mu kulonda obako busoka njagala buweereza abo baganda baffe abali eyo abalwanyi Mwaba balwanyi ndaba mwabana ngaba ba freedom border ndaba mwabana ngatayite yesimbye otanonya kifo chura sente amanyi nti wali abatunde gwanga lyabwe na abatunde myoyo jabwe baba wa obutite titimbe ba sente naye omwana oyo namanya ati akolera mbulabe naye ne musigala ngamuchi ali kumulama baganda bange Sina chigambo cha bebaza na njagala mumanye timundi kumutima na ye mukama akakiriza lumundi batege ndiba kaka chempulira gemuli Oba kubudako njagala bugende eri mwena abesimbyewo mwena abesimbyewo njagala mumanye ndio buzibu bwaffe Obusinga erobu sokerwako lye fugabbi ebisere bisinga Museveni abadde akozesa simbyewo kubaba politician abasinga obungi sigamenti bonna naye abasinga obungi amaaso gaabwe gabali ku kifo ekyo na musala gwe bagenda kufuna ekyennaku ennyo nti ebirowoozo ebyo ebitono bibaziba amaaso ne batatunuulira birowoozo binene baganda bange nze ndi memba wa parliament Era nkakasa tinebwe nandizeo nene simbawo oboli au nandiba wangu de Jagaza mwatu jakulira Batwe badde weddeko naye kamfundikire naye kubanga ekigendererwa ekinene baganda bange ekyokukyusa eggwanga kubanga manyi tinebwe mbeera memba wa parliament naye nga tuli mu nsi etali mu mateeka nga tuli mu Musasi reka mfundikire kuba akazindalo kavako. Banange nkuba nyingi muzikirize mfundikire modachike muyo kayo. Musirikireko obude tubutase. Manye nti bino ebigambo bikulu obibulira baganda baffe abesimbyewo. Nabo ababa baba kuba mu kampeini mu bagambe
di buli omusi mulabe wa munne ekigambo pipopa akitegezo muyinza muli mbantu mugende mu bantu naye engeri gyoyisaamu muno engeri gyoyogera ku muno egenda okubudda abo bosaba akalulu buli ekisemberayo ddala mumanyi nti tuli mu nsi etefugibwa mateeka olunaku lwaleero pulezidenti waffe eyavaako mu kibiina kya NUP baamuwamba ali si ku poliisi amagye gaavaayo ne gakakasa ge gaamukwata tegaawa nsonga batubuulira nti olwaleero ali mu galagi ya Salimu Sale bwagulawo bwamulabako bwamala naggalawo naye nga baateekawo musango nti abanja ssente naye ate ne bamukwata so ebyo n'ebintu ebirala bingi baganda bange bye tulwanyisa ate bye twagala okugyawo njagala obategeeza alina okuzanya paati ye gyali buli omu gy'oli gy'oba obeerera ow'omugaso yimirira ku mazima amazima gafuula ow'eddembe kola ekituufu newankubadde tewali akulaba ekituufu kiba kituufu newankubadde ani akikoze era ekikyamu kibeera kikyamu newankubadde ani akikoze jjajja babirye omala mirembe munnange mukama akuwerekere akusonyiwe byonna ebyakusobako naffe tukyali mu lutalo lazima nga luwedde tujja kwambala engule mwebale nnyo mwebale edda abasirimu bannyabo abange his excellence agenda okutekako bendera ate nokuwa erisa evanyuma kumo his excellence agenda okutekako bendera Dickson ate mwambalire Dickson akuwa erisa evanyuma kugenda tuziike Dickson Dickson mukama yebaziwe enkuba bweze ne mugamba nti yogera tokola ki kakano tugenda kuziika siwe waago nange gwe mukisa gwemba nagwo wano gwemba labako kubanga mutukoze bulungi mukulu Bobi Wine His Excellency. His Excellency. Uh-huh. I'm also for Jeko Wani. Era nze njagala kutereeza ekigambo kimu nti obukulembeze kuyitibwa kuba kuyitibwa kale no Katonda akubeere kakati ogambye oyogedde ku kyenguudo era webadde nkulaba nange nkulabye ngaogidde mu mmotoka naye si yeeri gyemmanyi enensobedde ensonu ebadde egala kakano abaamuno mumanyi amaze kakuhulira ekigeera wetufuna omukisa bwe guti nga gwe wefuna omukisa bwe guti n'oyogera eri bano nange bwe mbafuna bwe bati bwe bakola emirimu gyange kubanga okimanyi nti ekkanisa ki zibadde ezigali bw'oba tojja ogidde mu mmotoka omusumba weeno bw'aba atambula abadde atambuza boodabooda omusumba piki ate omuvubuka ngaazi oneetegereza omuvubuka ngaali kale bw'otuukanga mumpereza emmotoka enyiri naye njala kwebaza abantu beeno abeeno kubanga bano bajja buki abantu bano omulimu ogwo baagutandikako akati olw'okubanga gwe mukwano gw'aba gwe mukwano gw'aba noyokyalisa akimanyi naawe jyanguwa ye kigozaaliwo kekigozaaliwo abo bakimanyi bamanyi omulimu gwenkola ki gwenkola
Jagarekwa webe tonye na neva ngamati His Excellency Bobi Wine agenda kuzika eri nga asobola okuvuga n'ekola ki Jagala okubiriza abantu Kagala kete nyingi nyo Mareyo motokeyo Jevuga Ntokono Si ya Ya kanisa Iranze bwenvaawo Mbwesikara Nawe bali kujukira ati Nayo His Excellency bwejjako Nyeje nakawuka Enakawuka Wali watafari ya teke wakuchi Mbatoka Ndawa sechi gosuma nwe mati seba ankola Mbatoke yo Keba aji wako sente nye Ndawani wano Mbwawa batu Batu evina wano Mbwembate nda wanda Mbwyomu wakua yo mtu walu mbwa mkate ume Mbwona Mbwona sechi gosu siwe gugula yu Mbwona mazima siwe gugula yu Mbwatoke yo jengu kato siwe gugula yu Mbwona Mbwate mbwa sete siwe gugula yu Akati Je suis un peu plus de temps. Naye ate wakati mukwagala ekigendererwa kitukirire. Saba nzikirize. Nkwase muganda wange ono matobo obuvunaanyizibwa. Wano tuli bola baba nono. Bukataba bwe kitaba ki. Bagenda kuba baka bapali ane. Era bebo. Bano bola baba wange. Waliwo n'abalala abali eyo. Tujinya. So mbade saba nzikirize okusobola okulokola. Omulimu okwase ba MP bange. Ngoba kwase kati. Matovu atubuli echa solo kola kati nebano batubuli echa solo kola kati bainzo butabi malili za sawa zino kuke mazima wiki luzo chakaja atenga mingambi sagala bantubaloze tutuma siwiti wano kubanga tuwa galopaja mosengi na hati tuwa gala solution eyo tujupone so baganda bange musoro pejinga eri omu sumba ya msohola then nekwa sabu mpuna njizwa no makinga sure Tampa reporti tumare medwa kutuki za wewe mse Bobi Wine Kweyanza Mr. President omuka mayamu eriso elira vile wala era obuyinza na amani gaba abagamba vili mushi mwanzu katumu soke mwani kono uli awanise owanise uchikonde ja mitwale etano uchangala wani akabo enda kakwata Et tant que je ne peux pas, Monsieur le Président.
Ada damu kubo. Sabila, umumuni mo kamera bantu kujitula. Sabashi wazi mabega. Karao. Boss, soko karao. Karao. Boss, shaba ingi dema. Mude maso. Ai miri de ba gude we ba dechi. Pola pola. Soko demu advance. Soko demu kema. Dako advance Ricardo. Era ba mumiro muiteko. Aha, kati aone boterera. O unaja unaja. Oya zed. Okay, mudere na baso. Nae pola. Okay.
David, y'a quoi là, y'a quoi là.